David Lutalo yakoze nze kye bayita omanyi kadima tubadde n'ekintu ng'abaana abawala abo bagenda ne beepanka ennaku zino engeri gye twabalekera cricket over eyo naye David Lutalo yakoze ekintu nga bagijoogerako David Lutalo ekisooka kye njagala okwebaza bannayuganda mwebale kuwagira Ugandan music ekyokubiri David Lutalo nze gwe ndabanga David Lutalo ne mu papa research bakyayimirizaawo kye bayita band music owaffe kubanga tikadongo kamu is our music then na evolvinga najja mu band music so kati olaba David Lutalo ng'akyasobola okukuba cricket over nga we yagikubye ng'ate tetuzze buzi kugamba nti tuli disappointed naye ng'osobola okulaba sho buli muntu okuva ku muvubuka paka ku muntu omukulu ng'anyimirwa sho ntono nnyo kadima ezibeerawo omuyimbi najja n'atawuleekaana ng'ali live wabadde olaba David Lutalo nga tawuleekaana noise gayi ng'asobola okuyimba oluyimba ne luggwa n'akwata olulala naye kantandikire wano first lady waffe Barbie Kyagulanyi Itungo yabadde akoze post n'asaba David Lutalo nti nsaba onnyimbire akayimba ke bayita mubbi yajja n'akaveera David Lutalo njagala okwebaza kubanga kyemmanyi atya ebyobufuzi we yatuuse kayimba ako yakakubye n'omutima gwe yajjeeko bw'ati yasoose n'akola bw'ati ebyuma n'asooka abajjako n'akakuba mu maloboozi nze show yakomye kasita yakikoze ekyo n'akakuba mu maloboozi kwegamba ffe ne tutegera era twabadde n'amasimu ne tukakwata tuti ne tukatandikira ne tukasindika ne tutagenga first lady ng'agamba mubbi yajja n'akaveera gwomanyi kye kitegeeza kabadde kajuliriza speech ya Barbie gye yakola Canada mumutegedde abaagigoberera ng'alina gw'atunnyonnyola eyali omubbi yajja n'akaveera so kati David Lutalo yakubye akayimba n'akozesa amaloboozi gonna melody ne tukafiiringa n'asooka n'agamba n'abaana babadde bakinga n'abagamba musirike n'atandika kadima nnyinnyonnyola so nga we yabadde onannyonnyodde ebibya byabaddewo kati nkunnyonnyola kyabaddewo eyasabye oluyimba kadima waliwo eyasabye kugambye Barbie Kyagulanyi tofaayo ziri zabadde meaningless luno olwasse kadima nti labayo buli eyasabye kati baani abasabye ennyimba bali munaye tebategeera Luganda munaye ate munange basaba ennyimba munange tebategeera Luganda twaliko mu campaign emu nga nsoba maama ng'afa n'Oluganda munaye tebalutegeera kati munaye leka tulabe bayitungo baffe munange abategeera Oluganda baasabye ati nedda tusinnaba mbadde ng'amba nti David Lutalo yasseemu okusaba kwa first lady n'addira akayimba kati nkunyonnyola engeri gy'akakubye mubbi ati nkunyinyonnyola bataabaddeyo David Lutalo yatuuse ku luyimba luli n'asooka agamba ebyebima ne basooka bajjawo natandika nasirina kyennina nasooka agamba bonna nasooka tugamba obusapatu obwali owa bbulu ng'akuba bukumi ng'akutte n'ekikapu banne nendabira ddala abantu abajjano nga balinga bikapu nga tebalina ke balina ne tutaaginga era ffe nze sho bw'ombuuza ebirala awo wokka kye nnalabye ne tutaaginga tuti kadima nkunnyonnyola hype ya show weyaweeredde kakati lindako kadima kati olugundo olwo kati sho awo nebanga speech ye Canada ewedde kubanga kyetwadde tubuzaayo n'abanga agitukubidde kakati kyensolo nono kadima wantunuulira nkuyimbemu oluyimba era ffe ababadde awo n'abakungu nalabye abeenaalemu abaakutte ku mumwa nabo nga Mukama abajjukiza eyajja ng'afaanana ng'ekikapu ndako okwogera essaawa abantu bamanye essaawa kyensobola okugamba katono nnyo kadima kanokoga nyonnyola abantu sho weyabaleze bannaani ati nyinyonnyola oli bwe kunnyonnyola sho batu ndabye mukulu bajja akyogerako bebe of course sigenda kudda mbyayogedde okulwawo okutema ennyimba betya it is disgusting but mwabatalaba ku bato wali wabaddeko ku bato ya Bobby ne Chameleon wadde yali teyalina mu vibe
naberawo battle ya radio ne bebe naberawo ne battle ya Bob Wine ne bebe kati abantu asinga okumanya bamanyi battle ya bebe ne Bob Wine ne kansooka mbanyonyole ekisooka battle ya Bob Wine ne Chameleone kadima ebyaddala battle ya Chameleone ne Bob Wine abantu batategeera Chameleone yava ne ku stage battle ya Bob Wine waliwo battle satu naye abantu bamanyi keje ne Bobby kati battle waliwo yasooka ya Bob Wine ne Chameleone Chameleone yava ku stage yali dawera mwaka kinjagala otuwe asijjukira na mwaka kati akasajja kali kamusomooza katujja ku show bajali akyali mukono tujja ku show ya radio Moze radio ne bebe Moze radio ne bebe ze kyemmanyi sijjukira mwaka yebanga ya Chameleone ne Bob Wine nedda Chameleone ne Bob Wine jebangayo katofayo kakati radio ne bebe ekizibu ekyajja radio underestimated tofayo radio underestimated bebe ne by that time bebe yali amaze okutambula ne ba Eagles nga mwatu akwata akazindaalo okola ki kati radio agenda okujja they were all surprised ku performance ya bebe kati nzijja ku ya Bob Wine njagala okugamba bebe ne bato ya Bob Wine ne bebe ekizibu ekyali ku bato eyo kyali eki bebe tujja ne Gideon twajja kusaidia Kagamero bebe yasooka n'atukubira ebiyimba mu butufu nga tebinyuma bulungi Bob Wine n'atandika wali obaddeko bajje omuyimbi n'atandika ng'ali mu hype bebe yagenda okuzuukuka okutukubira ennyimba ze tutegeera nga Bob Wine ali waggulu kadi manjaga kunyonya kino nsubira nti okyogera na passion no kyenkugamba bebe yagenda ozuuku ati katabayo bebe yagenda okumala nkubuulira ndawusi yali emusiwe bebe yagenda okuzuukuka okuba kwa yasooka kunsuna ebitya yagenda ozuukuka mu butufu nga akasajja kali kadidde audience ne kagiwanika eri waggulu that was the gwegenda obuuze bonna njukira kasuko oyo genda mubuuzo akubuulira ekyaliwo nti Bob Wine ono yagenda ozuukuka otandika otukubira wano mu Buganda ze tutegeera nga Bob Wine yadidde battle ye n'abanga agitadde waggulu ng'ate oli atandika butandisi okiwulira kyova babayira we omusajja yalemerawo ku stage bebe n'atambula n'agenda Bob Wine n'alemera ku stage nga ajatukuba omuziki kati that was a problem nembadde nsaba ku battle eno jempulira gye bagamba kino ebintu bibiri battle ya Chameleone ne bebe waliwo ayagala ogikolera mu ssente nga olaba African Cup obagenda ogikolera mu ssente bonna bawalabe basanyuka nga batuwadde African Cup si kubanga nti bagenda kuzimba ebisaawe abaalabye ssente zebagenda kubba actually ogenda kwesanga nga Uganda bagijjeko nga bagitadde erwana nga saagala osabe kunyonyola bunnyonnyozi woolabanga abakulembeze bawano nga basanyuka kati baalabye ze bagenda kubba kati battle ya Chameleone ne bebe baagala kubba mu 7 bagenda mujjako biliyoni ng'ekumi nkubuulira ebyaddala olabe ng'egi yeetuuse wali kati ulira eno yeetagisa enaakola ati kati bato nze gyenjagala eryegi Irene Namatovu Namubiru ne Julia ne wabamuwa buli muyimbi yenna gwe mwepanka naye ne omuleeta Sindi oyo omwana oyo mukazi omulaba Irene Namubiru ayina dancehall ayina slows ayina band music oyo mukazi tosobola mugeraganya ndo muyimbi wa tolaba ebyo byemuwana ebya Sindi byakuba one rhythm nakubirako dancehall oli omukazi yenanyini wabya asobola bikwa even 4 hours kubanga kyeyakola Sindi yadya beat emu n'atandika okukubirako bye mutategeera oli Irene Namubiru abikola tofaayo tuze kugambye the real battle era alina katono nedda nze kubuulira njogera bya nze ngamanyi music okwata omuntu enasobola okuyimba dancehall okwata one rhythm nga Sindi kyeyakola n'otandika okujamingira kuli kati ebya Irene Namubiru mukugu mu byo ekyokubiri band music ekyokusatu siroze ekyokuna wekijja mu kye bayita the real vocals kati oyo buli gw'omuleeta ojja kulaba nga amulidda obunyeebwa kati no Juliana ati kati kasooka mbabuulire kino bayirayo nga tuli ku battle ekizibu mu East Africa kati mawulire kano mu East Africa abantu baagala nnyo dancehall music ne reggae Chameleone is my man. Chameleone, come on. Tosobola kuddira Chameleone nti abatolinga na muntu ani. Bebe, ebyaddala it's next to impossible. However, Chameleone akuba Afrobeat. Ajja kujja kulimba nga Mamma Mia lugwe.
omusajja w'ekiwaatule ajja kuba dansol kati akulowoozese tofaayo akulowoozese nti nno oli ayimbya afrobeat takola ki kuba kati mawuliriza abantu be Uganda baagala nnyo dansol baagala nnyo tofaayo baagala nnyo dansol baagala nnyo ne bakita batya bana bakongo ne lingala kati ebintu bibiri omuntu abikuba asobola okulowoozesa nti oli tamanyi kati ekizibu nze ekintu kyemmanyi Kamiliyoni nga yazze at a good day ne babanga bandi emukubiranga era Kamiliyoni nkusaba muve mu bino ebyokwesiriwaza nti mugenda kukola sente bagenda bakoleramu sente bonna esiriwaza n'oleeta zibandi simanya solid ebyo muwogana genda ku mestro bagita mestro Kamiliyoni genda ku mestro tegeka abaana ba backup ekyokubiri tegeka abaana kati bato tekyali yakuyimba buyimbi bebayi n'abaana bamuzinira enda kumala musajja nti sitani alina mukwano gwe hali yali sikati Katonda amulaza amaanyi nti wali ogulumiza sitani kankulaga omukono gwange ogw'ekyuma kati yasigala kuyimba mu bubaala n'amasuba kati olwa mubaala ng'omuyimbi tolina kubuyimba namulabye mu bubaala n'amasuba n'enkaaba amaziga mu mutima ate kati obuzibu bw'alina ebigobererezi byawunga bibuloga bye byawunga omuyimbi yawunga omuyimbi mawube yeetoleddwa abagwagwa omuyimbi musiru ate yeetoleddwa abamusinga obusiru bonna bamanyi kujja kuno gaayolagamwa ne baasama ne batuwogganira nga tebalina kiddako kati okimanyi nti ali edisikaati ogenda obugenzi okuyimba mu kabaala itizani insaluti kiraga nti yagwa nnyo wamulabye mu kabaala n'amasuba kati ali edisikaati bamuwanikira emikono alabanga owakabi nengedde yagobanga emikono yayitanga emakindi nga byamu akwata oyo omwana yalina amasanyalaze era mwena abawagira emyalemu baba temusobola kulabira ku aliyeti sikaati muli bawumbatuula ate bamugenda kubonaabona okusinga aliyeti sikaati te aliyeti sikaati kati wiikendi eggwako nga talinayo kivulo na kimu n'obanga ye kenyini yeyetegese sente ze tezivaayo promota amugula sente ze tezivaayo yasigala ku tikitoko kuferafera bikadaama bye nakubiriramu kakola nakola luba kati mukozi wa luba akola essomero liyigiriza abaana bato okukola oluba n'akwata omwana w'omusajja mwana n'asongoza oluntu n'azina ne bakitambuza ne balooza kyamaanyi kati oyo mwana ogudde simanyi omwana omuto kati ayima ate n'omuteeka ku live n'otambuza vidiyo kikyalaga abaana abato kikyalaga abaana abato omwana n'agira ng'oluntu lusongodde bwe ruti ne bagiyita achievement that is an insult kono n'abaana baffe oyo mwana omuto kati ojja otya ng'oweereza oluntu mu mpale ne mugifula ne achievement omusajja yakayandira omwana wa mutwale mu ssomero kati yatandise kulaga vidiyo ku tiktok ng'ayimye that is kibi bwaba mwana wo owulira bulungi myamwe parent kati omwana wange ajjate ku tiktok n'aloga oluntu nga lwewe wabwe ruti ne muluwaana mbwasinga bajjo ne lwasa ng'ogaseko ne bebe kulu abaana munonyakana kunoneka muli wano musindika binnyo kaleega oluntu lusongodde mu mpale nsimanyi semudondoli simanyi nga tolina semudondoli that is an insult oyo mwana wange oyo mwana muzaala sibamukkiriza ng'akolera ebintu ebyekisiru ekiba kiyita puwakali kyomolozi omwana omuto ayima atya tata omwana w'omusajja amwonoonye kati alega atya oluntu mu mpale nabo nemugiyita ebiwagizi nebisindika agannyo mu kino kireka walwasa n'ebbajjo entegeeza kati champion good omwana mumwonoonye eyo vidiyo bati bagidiretingayo kikyalaga abaana abato ye kati omwana yafuna ddi obwongo obuyima omwana w'omusajja amwonodde ku myaka 8 anti ali enkwajjo omwana ne mumwonoona kati obulamu mwagaliza omwana oyo kati ennyumba ya maama weeruwa oguvulu gwamusala kati ate okujja mu pabula ne mukola diversion mwerabira ennyumba ya nnyina gye bagamba nti agenda kuzimba eruwa kati bwabanga yafuna abantu bakitazimbira maama w'ennyumba ali mukwekwata ku bisubi koona mwana wa musajja kyokka mwana mumufiiriza omukisa singa kati omwana asoma tebakulimba nga nti waliyo ekintu ekisinga okusoma mu nsi ekiyamba Bobi Wine obutatomera yasomako nti Bobi Wine gye yabadde asobola okuddamu okulengeza ogugwago ogwo naye yagukubidde mu magezi with respect kati public n'ejajinga nika kino ekisajja kyalengeza omusajja naye omusajja wabadde akiddamu akizeemu with respect kati mutwala w'eggwanga lino ddala nga mutambuza vidiyo ng'omwana awuuba oluntu ate ne mumuteeka mu competition ne bajja nzembalaga ogwange malayo gwenkana nsobola okubalagala kuba ndi musajja mukulu n'abaana kati ongeragera nkyone n'oguddo omwana omuto ne mumuteeka mu byekisiro okuwuuba oluntu n'awuuba oluntu ne mugiyita n'achievement mwali mwagala omwana w'omusajja musobola ddala bwe mutyo
mwali batayagala asome mwasanyuse ng'omwana ali ku Facebook ng'alaga oluntu mwasanyuse mwawulidde bulungi omwana w'omusajja ne mumutira future natandika ku Facebook kulaga luntu nga luyimye ne musanyuka ne musharinga ne video kuzira kakati bannayuganda okusiza ku professionalism ne seniority gye nnina nti wano mu Uganda tewali asobola kubatolinga Dr. Jose Chameleone musically according to you ensi gyemanya amazima yakamazima tugogerenga bwe gali omuntu yekka asobola okugezaako Dr. Jose Chameleone bamuyita Bobby Wine battle yenyuma kuba Bobby Wine ayimba message yeyimirira Bobby Wine bwe tuba tulakinga abayimbi bano bebekuuta bajjaamu ti Chameleone ayina talent ayina ddoboozi ayina message kati Bobby Wine wawa akwatira Chameleone mu message nti bonna bayimba message kati Chameleone swa kujja n'ayimba nti neekolera amalo nadda kusi njagala mbeere naawe kusi kati tubaluyimba kyera twalwaniri Chameleone swa kujja n'ayimba nti basiima ogenzo najja TikTok when you talk a boss oge swa kujja n'ayimba Jamila olunadda mu kuyimba zina kati abubateeridwa bannayuganda tumala obudde mu bulungi mu bintu ebitalina makulu mu bintu ebitalina mugaso it is an insult ogeraageranya Dr. Jose Chameleone ku bebe cool according to you Teddy it is an insult that is not a battle bagabe twakoze kadiiru tulina gwe tugenda okufera tufunire abaana baffe ekyokulya don't call that self a battle kitegeeza olutalo wakati w'abamanyi nti Dr. Jose Chameleone mumanyi nnyo bebe cool however ayina eddoboozi naye ddoboozi talina kyalikozesa wakati wa Cindy ne Shiba lwabadde lutalo because Shiba ayina ennyimba nnyingi okusinga Cindy ate Shiba yabadde ne hit songs nnyingi okusinga Cindy n'amukubisa talent naye kati wano waliwo talent without even much music otegedde bulungi tuwulira bibyo abamala obudde nga mugeragere Dr. Jose Chameleone ku muyimbi yenna ate amusobola yekka yandibadde David Lutalo wamisa kisemakula message kuki naye bad tesobola kukola ki kakati ogambye onaleeta Jamila oli naleeta kakati oluyimba lwa Chameleone lumu lusinga ennyimba bebe cool zayimbidde mu bulamu oluyimba lwa Bobby Wine lumu abannannyinisi tulinga abalera ghetto lusinga ennyimba Bobby Wine zaliyimba myaka 10 Bobby Wine bebe cool kati bebe cool lwaki yenyiga mu basajja bano kamba ayigiriza mu n'abaluza BTFM tebamumaga n'abala batabajjaamu Bobby Wine ne Chameleone kubanga they are making an insult twabala big 3 big 3 ayingira atya big 3 awingiza ayingira atya big 3 ekiyingiza bebe cool mu big 3 bano bali yara yabayamba batwale Tanzania nga ono sati kadima muzeyi bamuwa wikitiibwa ani yayamba lankingire kampigiriza histori wa music bebe cool yasanga Kenya yayamba ko Chameleone najja ne yegata ne Bobby ne bakola fire base ngolaba ebintu byakogatta bugasi